Tugamba mtya abaagalwa balungi abeekuumira kusenga Faith 256 mpaniriza ati mu video yaffe eyaleero. Olunaku olwaleero tugenda kusoma ku ddagala lye bayita olusiiti era lino baliyita muwoomya oba muwoomya mmanyi. Eddagala lino libeera n'obusigo kyekifaananyi kyengenda okukozesa leero n'obusigo bwako. Liwoomya eri abakyala ate nekyalireeta amazzi kw'ossa ne appetite. Omukyala ali eyo ng'oba tolinga appetite, toyina mazzi, toyina bwagaza eri mwami wo n'ekirala ng'owulira kibulamu, weekwata eddagala lino. Ngenda kuba nkulaga engeri gye tulikozesaamu n'engeri gye tusobola okulifunamu ekyamakulu mu ngeri ez'enjawulo. Ekisookera ddala, kwata naba subscribinga nkwaniriza era ng'oli mupya. Nkwaniriza ku channel ya Feno. Bonna bamaze okuwuliriza video ya Feno ojuulira ng'erimu amakulu. Onyiga ka subscribe button tekalina kikajja kujjako. Okanteerako n'oteekako n'akadewo oba okyagala okufuna video zaffe zonna ze tuteekayo oba ozifuna. Then gwe omukadde weebale nnyo okwekuumirako. I appreciate nsiima nnyo kubanga buli video gye nteekayo you turn up n'ogiraba. N'onkomentinga n'olikinga. Gw'olina kye weebuuza onkomentingirako ate nawe kyoyagala okwongera ku video ya Feno obeera okiteeka mu comment section. So, eddagala lino eno lirina emigaso gyalyo egy'enjawulo. Obusigo tulina engeri gye tubukozesaamu ate era oba obuuso. Tubuyita obusigo oba obuuso. Ate n'obukoola bulina omugaso gwabwo. So, oba olisanze tuliyitako osobola okulikwata n'ogenda n'olikaza obukoola bwako. Katusooke okwogera ku ngeri gye liwoomyamu. Ya mitendera ebiri gy'osobola okulikozesaamu. Omutendera ogusooka okwata obusigo, okwata obukoola bwagwo oba okwata byonna sorry, ng'oggyeemu obusigo n'obikaza. Bw'omala okubikaza, yawula ebikoola n'ebisigo n'obusigo osobola n'okukooneramu sorry. Kale nga bwe mbadde mbagamba oyawula obukoola n'obusigo. Then munansonyiwa eddoboozi lyange teriri very fine, liri so glitchy naye munsonyiwire awo tugenderawo. Bw'omaliriza okwata ebintu bino ng'omaze okubikaza n'ossa n'okola ensaano. Osobola okubisekula mu kinu, osobola okubisa anyhow oba engeri yonna yonna gy'oba osobodde ennyangu. Naye oba olina ekinu kibawo ebbeta n'obisekula n'ofuna ensaano yaalyo. Bw'omaliriza katwogere ku ngeri gye bisobola okuyambamu okuwoomya. So ojja kufuna ensaano ya y'olusiiti. Ofune omubisi gw'enjuki. Bw'omala ofuna omubisi gwaffe ogw'enjuki, ojja funa akacupako bulungi nnyo. Then ojja tabula omubisi gw'enjuki okutabulemu olusiiti. Naye bw'oba osobola okufuna kafugankande. Kafugankande ono mulungi nnyo eri abakyala mmwe abafumbo. Nammwe abalina ba boyfriend bammwe, ngenda babuulira omugaso gwa kafugankande mu ddagala lino. Ngambe w'oba osobola, oba tosobola kumufuna, osobola ogenda n'olusiiti lwokka. Then w'oba osobola okufuna ne muweebwa by'ebikolo bisatu. Nalyo osobola okuba nga olitabula bulungi nnyo. Era nalyo olikaza n'ofuna ensaano yaalyo. N'oteeka mu mubisi gw'enjuki, n'oteeka mu kacupako n'otereka. Ono bamuyita muwoomya. Kafugankande akuyambako okwefuga omusajja wo n'obeera ng'omwefuga nga omuyina wekka. Nga kafugankande bwe yeefuga bagiyita batya? Ettale. Nawe bw'otyo bw'oyagala okwefuga omwami wo. Then muweebwa akuyambako okubeera ng'omwami wo akuwa. Waliwo abakyala nga muli ng'omusajja takuwa. Naye omusajja asobola okuzina n'abeera ng'alobooza ku gwa kasente olugumu gwa mu nsawo alobooza ku mukyala we. So akuyambako mu ngeri eyo. Tulikozesa tutya? Okwata olugalo lwo n'oludiipinga mu ddagala liri. Katini nnyo. N'oteekayo wansi mu nnabunnyaayo. Bw'omugenda mu kikolwa eky'okwezina n'omwagalwawo awo welikolera. Oliteekayo eddakiika nga 3 before nga temunnatandika, then ne libeera nga likola. Ojja kuba owooma era omwami wo ajja kuba akuwoomerwa. Banna ebino ebintu bikola bigezesa ojja kumbuulira. Hey, akukola bakakola nkeyitira super muwoomya. Then eddala engeri endala gy'osobola okukolamu oba enkola endala gy'osobola okukozesaamu olusiiti lwaffe, osobola okulugaaya. Naye kubanga akantu kano kawoomerera nnyo, kagaaya nga kabisi. Kawoomerera nnyo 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 nnyo. Gwe ntoba bwe nnyinza okyogera. So olinza obutakasobola naye oba okasobola okagaaya ogaaya obukoola bwako n'omira amazzi ago gaba gakuyambako kubanga owooma.
Then nkugambe ngenda kubuulira engeri y'okozesaamu obusigo ne nkugamba ate ngenda kubuulira engeri y'oddikozesaamu okufuna amazzi agagamansuka. Amazzi ogafuna mu ngeri etya? Nti osobola okukwata obugundi ensaana eri gy'oba wakola ey'olusiiti n'ogikwata n'ogiteeka ku n'ofumba amazzi go n'ogiteeka ku mazzi nga bw'olaba bw'otabula caayi ne gaba ng'amajaani n'onywa. Oba okwata ensaana eyo n'otabula mazzi nga gali ku ssigiri ne gatokota n'oggyako n'onywa. Amazzi ago malungi nnyo nnyo era oganywa ng'eddakiika zina ate eddakiika nga asatu nga munaatera ogenda okwebaka ojja kuba olaba nti ofuna amazzi. Singa okozesa eddagala lino n'otafuna amazzi, ebiseera ebisinga nabagamba nti wabeerawo bingi ebiba biremeseza omukyalo. Oluusi ensekere ziba zazirikira, oluusi oba weetaaga kusumulula ku misuwa gyo wansi oba okitegeera okweterezaamuko. So liba likola mu ngeri eyo ey'okuba nga likuwa amazzi. Then engeri endala ate obusigo ndowooza eddagala lino tulikozesa livaamu emigaso gya mirundi esatu. Obusigo ate bwe tubukozesa tutya? Obusigo buno bw'olaba obuteeka mu bizigo bye weesiiga omukyala. By the way, n'abaami abaagala okusuutwa ku mirimu, okusuutwa mu bantu, oli baddekawo nga gw'osuutibwa naye gundi we bamusuuta nnyo, bamusuutasuuta bye sitategeera. Kugamba ng'olaba ne bw'oba talina ky'akoze, they appreciate that person, bamusiima. Munnange, okwo okusuutibwa okwo abamu nno bakukolerera. So ojja kukwata obusigo bwaffe obwo obutabule mu bizigo byo. Katugambe oyina ki mu biti kyo, oba oyina ki vasilini, nawe oba oyina bino ebizigo byaffe eby'abakyala n'ebya biki byona twala tugende. Okwata obusigo obutali bwa nsuusuuba, okwata 2, 4, 6, 8, toteekamu 3, 7, eyo tekola, 5, ezo tezikola. So obukwata buli obusigo bwe ngambye bubiri bona mukaaga bonna bw'oba ofunye oba bonna bw'oba oyagala n'obuteeka mu bizigo byo n'osirika gwe ne weesiiga. Weesiiga ng'ogamba njagala kusuusuutibwa ng'olusiiti luno. Omwami wajja kuba akusuusuuta, oyogera amannya ge w'oba weesiiga ebizigo byaffe. Nawe oba toyogedde naye nga weesiiga ebizigo ebyo on a daily basis. Then ebizigo biba biweddemu ate tokwata busigo buno ate n'obutransferinga n'obuteeka mu kikebe ekirala. Liri liba liweddewo oba ogenda tabula pya. Obusigo tobu grinding nga tolina ky'obukola gw'obuteeka mu buteesi nabubeera mu bizigo byo. So ebiggwawo era osobola okufuna ebizigo ebirala n'obeera ng'osobola okuddamu ng'ogenda mu maaso nga weekanika mu ngeri y'emu eyo oba ng'otabula ebizigo ebirala mu ngeri y'emu eyo. So mubale kumpuliriza, mubale kubeera bawuliza balungi. Oba alina ky'obugizeemu osobola okukintera mu comment section, oba alina ky'oyagala okwebuuza nawe kireke mu comment section. Then gwe omupya tewerabira subscribinga mu sharinga video eno tomanya ani gw'oba oyamba. Osobola ogisharinga n'ogiwa munno tomanya muntu alinza okubuulira obutakubuulira kizibu kye naye ng'ate alina ekizibu ky'aba tolinga. Abantu abamu tetwogera oba teboogera nga batya okubajaajinga nti omuwala ono anyirira bw'ati bulijjo naye alina ekizibu bwe kiti ne munne ng'akina naye ate okasharinga ne kamuyamba. So share the video out, invite your friends, bajje batwegatteko tubeere nga twegera kumu. Abagamba wano tukola emisomo, twebuulirira, byonna eby'omu kisenge tubisomesa, buli kimu tukikola wano. Counseling, gw'alina ekizibu kyo ng'oyagala owulira oyagala kwogerako nange, osobola okunsanga ku +256 7785 402860. Tokuba ssimu yange, mbeegayiridde. Tonkubira ku WhatsApp, tonkubira direct, just message me. Bwe kiba kyetaaga kunkubira, ingamba nja kuwa enamba gy'oba okubirako era nga ndaba kiri wase okunkubira. So w'oyonoona ssente zo n'okuba sinze njikwata ate gwe akuba ku WhatsApp onkola bubi nnyonyo kubanga nina emirimu emirala gye nkwasaganya, tomanyi ndi ku kisaawe eyo. So tonkubira bambi, message me. Wemanduddewo okuddamu nakyo nkyetonda nga tonnaba na kunsindikira message cause mba busy naye I get time nembikula message zammwe ne nziddamu. Omukama abankuumire, mbeere bulungi.